ebintu bingi ebirungi ebikoledde government ya NRM bukyekwata nkasi mu makuluku mulwenda mu kinana mu mukaaga ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakula naye mu ggundu bikyusiza embeera ya bannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo Gwokoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana. Tuyengeko mu pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa bbiri ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Essaawa ziri bbiri ez'ekiro kyaleero nakuza mwezi eri 28 eziyise mwezi guno ogwa mwakanya njagala okubaniriza ku programu eno ey'amazima ate era n'okubeebaza okubeeranga ku buli kaseera mweolege gye muwangalira mwenna abatulaba bannansi ate era mwebale kusaasaanya bubaka nti kisaanidde omuntu okufunayo akaseera alabe ku programu eno ey'amazima nze muzukulu wa Mutesasire Bukesa Butambala Alfred Ssembajjwe Kalondoozi abaaniriza olwaleero era yeebaza Katonda olwammwe n'ekirabo ky'obulamu omulamu yasobola okunyumya ebinaddiira mu myaka eginaddako kubanga tukuba omweso ne tulowooza nti ndibuuza n'enkya bunaakya naye okwanukula ekyo nze naawe teri ayinza ne Katonda kale ebigambo ebyo bye bikulembedde njagala okubeebaza mwenna bayise mu bizibu eby'enjawulo mu wiiki eno mwebale kufuba ne mubiyitamu mwe ababadde mu kwanguyirwa okw'enjawulo namwe Katonda ayongere okwebazibwa Fenga baganda tutera okugamba nti okuba enzika kanya wansi ge mavivi ne mwebaza olw'ebyo bitambudde obulungi wiiki ebaddemu ebigambo bingi naye tugimaliriza naye ng'okusinga ennyo niwe njogerera kaakano nkakasa bulungi nti waliwo ebigenda maaso naddala okusabira abo abagenda batuvaako wakati mubigambo ebyo mukkirize n'omukyala Joy Kyakabaale ajje abalamuseeko tutandika programu eno mwebale kutulaba mukyala Kyakabaale mwattu mwenna abatulaba abali eyo abatwesunga tuwagala nnyo tubaniriza ate era abalamu kisa abalwadde mugume kwegamba buli muntu embeera gy'alimu agigumiremu kuba singa twalinawo ekyenjawulo twali kibagambye naye ekyenjawulo mukulu Kalondoozi kiri nti abantu balobe balobe eyo awalabikanga abaaleka ne batambula nga tebategedde nti waliwo kibeera bijje kaakati ng'owulira ogenda okalubirirwa waali wadde otunulako n'olaba nti naye bwewaawo bantu bonna bakalubirirwa nange mpulira nkalubirwa nyina bwe mpulira nga mwali oyo gw'oŋŋamba abeeramu nti ne bw'oba olina ekibuuzo kuba otula meeting yo n'owulira ansa bw'oba towulira ansa ng'obuuza ebibuuzo mukama nakukola ki lwaki ndi bwendi nga teri ansa mbadde nkusaba oddemu otuuze meeting gwe paka lw'onoowulira nga waliwo akugamba kubanga waliwo gwe mwogera naye oingejinga oyo kubanga ensiwo eri kati gwe ssebo obyebuuza bw'oba tolina ansa n'obibuuza omulala n'akulaga olina okulaga okufuna ansa bw'ogwa mikono emikyamu oyo naye n'akwongerayo kwegamba jjukira nti ekikulemye yakugamba okimusobolese naye alina ekimulemye kati ate wabula oguddewo ekiwundu nti omulaba ki agenda kufuna engeri gy'akutegeera weakness yo by'olwana nabyo ate naye abikozese okukubba n'ako akasimbi akatono k'olina bali wonna machachi gye bali masabo gye bali mu maduwa wonna buli w'ogenda manya mumanya nti walisoose n'owebuuza omuntu ayinza okukuddamu ng'otudde mu meeting naawe kuba ye yaliwo naawe kati awo otuuse gwali badde kusooka okwebuuzaako nga tonnagamba muntu yenna kati mulemereko mwesigwa ajja kwanza Mukyala Kyakabaale wiiki eno ebigambo bye tusooka okubyebaza kambyebazize ku lw'abantu abatulaba naddala abantu b'emukono eyo nabaddeko
nabaddeko ebia fureyo akaruba kaita busimbe eyo ne bangamba ati batulaba nnyo eyo mwebale nnyo okutulaba abantu be busimbe in fact mukono yenna mwebale kutulaba mikwano gyeffe nabangi besukona ko naye nga mutera okungamba nti tujjukire banange mbajjukira abamu waliwo muganda wange bamuyita Kalyango Fred awo nakulabye naye abeera ku nyunga tulaba nabala bangi ekyo kyakabaire nayo gyoyitira kyemmanyi bakuobaka nze sijja kusobola na kugamba gundi wagundi kubanga bayitirivu wabula ekirungi kasitaba nakati bandaba yes kyekisingira wagamba nti tukulaba bategeeza tikyokola naffe tukifunamu kugamba abanga akusikiriza oyongera okukola ki okubeera ku programu kubanga abantu program nyingi batambuza obulimi naye olaba alemerawo ngomanya nti waliwo kyatoola nze mmanyi mwenna abali eyo muli bangi abandaba naye nze kigendererwa kyange kugusa kiri kyemmanyi nti nammwe munoonyereza ffenna tuli mu searching kati mweyongere okundaba mweyongere okuliza ebigambo byange mweyongere n'okugwezaako okusenvula nga muva ku kyokubiwulira wabula nga mugenda mu kyokubigezesa Mchacha kabale wiki jegwerede joli. Wiki ebadde ngabe nakugamba kya wiki okugwa kasita bandaba bo Luganda bandaba. Wiki ebache echo. Kubanga bye twita mwe nako zino mukaga. Abanji babimanyi bali eyo. Naye kakati nno nze ndi mulamu. Madde mo gomvu naye nga weather bwechuka walione mu birengeje kupangulukamu. Naye kubanga obo kimanyi okyetegekera tewali kyewunyisa kati. Abatya mulekerawo buli kyola wakati ku myaka egyaffe okujjako mugezeeko okwogera n'abaana abato byenna tubiripiti nze tubiddamu bwe tubiddamu teri kipya n'olwekyo embeera kasita oba mulamu gwe fuba okulaba nti ogezaako okukwasaganya n'ebyo by'olowooza titewabikwasaganya ng'ova eno gye wava osobole okumanya nti obulamu kaakati ky'olina n'obirabye kaakati obulamu bwobwobu obulaba nga obulina kati gezaako kubusuuta busuute buwulire nti ddala ekyo kitono kyolina osiima nze ndi mulamu era nebaza mwoyo w'amagezi nebaza omwoyo omutukuvu oyo akolera mu magezi wewaawo twebaza n'enkuba wakati abalimi tuwulirawulira waakiri waakiriko ebidoodo bitandisa okuva mu ttaka essuubi litandisa okubaayo Mbadde ngina tandikira ku nsonga ya in fact olese ensonga y'obutonde naye ngenda kujyogerako sigenda kujira bira kambe ko wenjiteeka wano okumpi obutonde bwensi naye olw'akantu kebadde ngenda okwerabira kabadde ku nsonga ya nvuga ya bidduka kunaku olw'omukaga eggulo naye tusooke tukubagize ekikulu nnyo kubanga emboozi eyo nnene omwami oyo omwami omugenzi abadde mpaji ya maanyi mchali temirembe jino mugwanga lino kale tukubagize kakati twagala ekigambo kikino Felix Kulaije yakiwandi sechiwandi ko kinene nene wenjogere ya kakano biri ku TV bala bebigenda maso kakati fe twagala sasira first of all egwanga you know wamu okufiwa mwereza bwatyo atefe ngafa abalwanyi twagala nakwebaza mukama nti kyaleta ku nsi kyonna kimalidde kufa kimalidde kugwanga lyo azizayo mubiri awumuza amagumba naye buli kyaleta nga package nga plan ya Katonda agitambuliddemu mirembe mugifunye munajono nabwononyi ye akoze kike kati twagaleje ebyo bye yakola byonna n'abantu be bonna babiganyirwemu n'eggwanga lino libiganyirwemu yengeri yokeyo kujukira eri tumwine nti bye yakola temutunuulira bibi kuba tewali alina saidi emu naye ebirungi bye yakola byonna mubiganyulwemu nga nammwe mubitambuliramu ng'era mubiwa value kubanga bigambo by'amaanyi era mukama nze sitera kukkiriza nti mukama atuwa ekiwumulo ky'emirembe nga ffe tukyogedde abibiri mu ntegeka ye naye ffe emirimu gye tulaba ate tulabe emirungi kubanga mpulira waliwo abagera balondola emibi emibi tekitugasa kubanga ekitugasa kirungi kayina bw'oyogera ekibi obanga oterese karekodi oba ka cd kwoterese mu ndabayo nga kabulabe gy'oli jogera ebirungi kubanga nawe byoyagala okwogera era nawe byosuubira okulaba tumwagaliza byonna ebyo gyagenze n'abasigadde ffe
tuweko bituiga mubine birungi byonna tumanye nti we wawo omwami ono ekisinga byonna tuli wano kubanga be batona abasuka ne batusa ku bino byonna betulaba okay mukyakabale nti kyabadde ndowooza ennyo nadalanga tusiibula abaffe waliwo ekigambo kibaita okubeera objective nti nga tuli benkanya mu byetwogera bwe kituuka ku balwanyi baffe awo wo tubeera objective nti tuleke ebibi twogere ku birungi bwe bituuka ku batali ku ludda lwammwe bibi byokka bye twogerako wano n'amagumba gamini gatulemu okuzza nga tumuyita mubi n'ebigambo tukyabyogera nti yali mubi ate kati kyetwogedde tetukinako bukakafu bamagumba bamuzika muguni mu butaayi mu musenyu ekibuyaga talina kyakulekera era singa waabawo engeri gye baagala bamuze abasiraamu protocol waabwe bwe tebabikola kirala ebirala kati kubanga tumanyi bulungi nti abantu bangi baze babakomyawo kyesi ye government ate nkugambye nti ekikuleetera okwebaza ebirungi kuba bitambula byombi kati gweyagala obeere ku negativity gwe tosobola kulaba birungi abantu bo balaba ebibi ebingi okusinziira ku kati eyo ekyo kubyogerwa n'ebikolebwa kati ekyo kitaggwe agenda ayongera ekibi ku kibi kubanga era bw'obiteekamu era byebikuddira byolowooza byoloteetingamu byebikuleetera obulabe mu bulamu bwo kati gwe okwewala oli omufu okumwogerako ebibi bisigala gw'osikira ekibi lwaki tosikira kirungi kyeyakola kubanga byebigenda okusigala oli yagenze ne bw'onooyogera nothing naye gw'osikidde ki mu byoyogera kuba bigenda kusigala nga gwe yabyogera byayingira bitambulira mu gwe biroteetinga mu gwe kakati lwaki ate tulaba birungi so abantu balimu okwejjukiza ku bibi bye balowooza kyabulabe eribo eri tumwene byalesaakoze kyabulabe eribo bwo nga bo kikosa boxing kuba social media na buli wamu ekiriwo bakuleetera bigambo byababakanga mukulusemuju bakuleetera bigambo by'abantu kirungi politikale okutwala politics mpaka mukuntaana yes. Kati gwe oba okikola manya gwe okyekolera era kiri mu gwe oli yeyamaze kati ate ffe abakuwulira tumanyi nti ekkumi terikyawo omu yes kati tulaba politics oyo nga nenaawe oyogera ekigambo mu butuufu netulabanga naawe amazima amatuufu naawe toli mukulembeze wa buvunaanyizibwa kati mubyoyogera weeyanika twabiraba abantu balina ebintu bye bakoze bitali birungi naye ku ssaawa zino tolaba birungi kuba kati bitulina okwogera okay ekyo kye mbakoshoninga nti oyinza okugenderamu mu negativity eyo n'okwatayo mukyakyakabale katula nnyo kati gwe nga awagira NRM oba omutunulizi w'ensonga z'ekibiina ekiri mu buyinza ebigambo bisobola okwogera ku mukulu tumwine okusinga enyo tumujjukirako kimu kyakubasasiriri naye siri abantu balina kye bayinza okutegera ku gyeno tumwine kati bweba yakuba essasi erino erimala ne mukwata Kampala yamujyali myaka mukaaga yakuba erisooka mpaka wano waliwo ekirala kubanga abantu baba binoonya tebalaba birala anti nebirala tenebibi tebabimanyi byonna kuba tebakolamanye omuntu gwotabeera naye nze kyensobola okumujulira ku mpewo kuno nti weyabeerera amekamanda biseera ebyo twali twakava mu struggle nga waliwo kwegamba akayisanyo yayamba nnyo naddala abasirikale abalimu nze waliwo omwami for example yabeeranga omulago ng'ali mumyanga mufumbira ng'ali mu myaka gya kitaffe nga mumanyi nga taata abafumbira bebe ekisolo aye kati bwe yafa mukulu mwami eri tumwe neyasituka n'ajja omulago era n'atuwa entambula era netumutwala ndimuziika twogera mwete 7 yawe kati okuva olowooza ebirungi bingi nnyo naye gwe ekisooka tewaliiwo isoko lina muto tulina ekyomanyi abaliwo abakulu kasikitobigamba kati abakulu abakulu ababyogera bayinamu problem bayinamu hatred bensi yabalema obukyayi alowooza eri tumwine yamulemesa ensi anti byebyo ebiri ebitambuza abantu nga baalemererwa gwe tosobola kufuna ngeri yonna gyosobola kulaba nti tewali yakulemesa notandika okujja ebigagamba ku maaso nova ku bantu abantu bewesibako niwe bawoga nti bakulemesa kakati bwewoga nti bakulemesa bikyuke kati nze ndowooza walimu bitali kituufu waliwo ekitali kituufu tulina okwegendereza endaba y'ebintu actually njagala nnyo ekintu kino kirelating ne ku bazadde ngeri ki gy'approaching omwana kabe mubi kabe mulalu kabe mutamiivu kabe muyaga
Chimata linga nyo kuba chiba chize kutestinga gwe. Gwenyini ye. Chiba chifeze, chikugeze se. Chila gogo kumikiriza abo chisoka. Tolerance. Chila gogo kuagala ko. Then, chila ge, owagalo sobola. Okulabe chindu chino. Ngomu zade. No chikuata mungeri yesi ngomu nyo nyo chijamu. Kubanga yo mwana teke doku bo mularu obo mgomvu. Awatina wali, jukira, wali wo chitali chitufu kutuka hao. Yes. Wali wache wa concentrating ako. Wali wa nkola, abazade jetukola. Elanja gara kubuli ya abazade. Leka kubuli ya mwana chaliwa. Leka kulaga mwana choya gara abele. Omwana si robot. Omwana inaka, atonde duanga alina package ye. Tomu programming. Tomu programming ila. Chitufu. Chovola wa. Ayagala gwayagala kole byo yagala naye omwana yaje kushayinga we afunenge lije afuna privacy bye kya abantu tasigira kati yebyo sangisango mwana aina wali ngati yetegera kubanga wamujja we aina kuba no mutwala go yagala abere tuli katonda kati omwana muteka mu confusion kati no maliza ndikali umuvuma tutaliko mulangira ebyo byaita muno kati no muongerera da teka kazito chovela nzewe mbanjo gana nawa nao. Ugendo kula with time. Nga muta niko kutambula. Kutambula. Kakati ugendo kula wanga. Echindu chova dotu wala wawo zungira butabika wa. Nga chindu chifa mungeri jabi ingizamu. Nengeri jabi vunulamu. Nawe ngeri jomu yambamu. Okubita futanga mugenzeri na ye. Kwa mugenda yo. Ni mugenda yo nawe maybe mulamu boi kula. Nawe inabi walaba. Ni mutambula ku street yo walimu. Naga, no na vera yo. Kwa gamba, something must happen. Na ye, omuntu ye na java na akoma. Ayogele mintu ye wengabi uulida, unumu ya fude ya kwa sebi. You are developing some abnormality, mpola mpola jyotamani. Ele inzo kufamu ulabe. Yubaya wantajie jambia na jako omuntu omutwe. Process. Nze manyinti omukulu eli tumwine, mluanyi wafe ya nunule guangalino, ya wayo ulambwe, newe elisa afude inalimu. Teye ya gadeko, kubanga muna ilise ni muna chuchi yao. Kaewe nebe mweye ambaza bikolimo, okutani kuko gere mtu webicho. Atenga nao otomanyi, biyo waka kola singotu mula mabega. Nebi otanda kola, biyo gendo kola na bibi inji. Kati bambi, weyambe, obutete kamunyanga, ngorozo yogere mtu, biyo kusasa mazano, nebe bata kufunana, gwe mwenyini katonga jula. Ekikyogedde de kitufu nnyo kubanga bolowoozo olaba ozibiriza akolimu bwoti nolanga tobiraba kakati omuntu yagenda ku nsiko n'aleka omulimu ogwalimuko ku musaala abasinga twatya ndi tusigaleka nga twaliwa nze ndi mulala ndi mulala nene twali kale tusaasira nnyo abooluganda tusaasira eggwanga tusaasira buli muntu yenna okusinga ennyo abalo in fact abalonyi ba NRM bangi abali yeyo abakkiriza nti obuweereza bwabwe tubutunuulira ng'obw'okujungulula anti kati bali abaabe bamanyi bagenzi kati mmwe mulaba birungi kyobola mwenna mwenna temutegeera okuva ku generation unewe muli temutegeera gye muvudde kati mulinga abalowooza tiwano mwesanga obwesanze bwekiri ekyo kikulu nnyo tulinga abalowooza nti twesanga obwesanze naye kale bwe bitwo bibiri tusaasira busaasizi era obubaka bwe butwe butambudde kyekyakabali tugendeko ku nsonga ya wiiki eno ebaddemu amawulire agawereyako ddala naye waliwo ekintu ekyabaddeko keeyo in fact njagala okuvumirira waliwo okuvuga essoyi kimama kintu kibi nnyo nnyo poliisi wiiki eno ebadde ku makubo ng'enoonya ssente enoonya kumpi obuwumbi 9 mu fines ku bantu abavugisa ekimama abakola kino ebiringa ebyo yatufundikidde kati abantu balina kye bayize nti wowe enguzi poliisi zowe enguzi agenda babaddenga ku makubo nga buli nnaku babalaba kitu kidogo kati saawa zino bazemu bya ddala kati gw'ogenda kusasula ddabo ogenda wasasula enguzi ogenda kusasula kipapula kyovola nze mbagamba nti wali badde obeera ng'otuukiriza amateeka bw'ogamenya n'osasula ekipapula notalisa mupoliisi oyo ng'oli mu bwangu zomuwa esaawa bwetuuka order neva waggulu togera waziwa sibe osanga ne kukulu nolwekyo nze nasaasidde nnyo bambi abantu nga olaba amaze emyaka n'emyaka agenda bamukwata bamulaga akuuma ngaawayo mutwalo nga in fact mukwano gwange omwana aŋŋamye alina
epapula bya mitwalo nsanvu ni mubuuza byawera bitya omanyi n'ogwe biwera guwera omwezi ne guyitako n'okwata ebigwe ng'omanyi oyinamu ettaano zo buli bwobasanga kumbe ekipapula kikula buli mwezi ogweyongerako tulina kye tuyiga abawenguzi n'abagirya mazima buli muntu alabika alina penalty ye mu sisitimu osigala munti oli muntu omusirikale akukanga kufuna kitu kidogo naye sisitimu tewali agikwatamu era sisitimu ebadde tuyamba nake ennaku zino nga oba oyina epapula musanvu bagamba sasulako bisasula waakiri ogende naye osigala obangibwa ekitegeeza olina okusasula mu ngeri yonna olina okusasula gwe byokuwa 15 n'ogenda bweba waliwo ekikwangu ya mangu kale wali badde ogamba nayo manyi ekijja kijje zine 5 kanseke ku akawunti nchanteeka 5 zinagenda okuwera emyezi musanvu maama kuteeka ezowadde wa traffic buli lunaku ngera teziwera kati musasudde ddabo anyway kyengezaawo kubagamba so kino si process ya kukola sente waliwo yagamba nti bana abantu bajja kutuka mula tutuka okwasimulogo ebipapula babiwandika from different times era ne babimanyi babadde nabyo tigati kubakamula era n'ensobi bazimanyi ziri ku kipapula ebyo byonna byonna tebikola ekikulu gwamanya nti wakola ensobi n'otakola kituufu n'okola ensobi ne bakuwa ekipapula aye n'okola ensobi n'owa enguzi kakati aboyina okusasula abatuufu kati be bano poliisi ddi lwesomesa abantu negamba nti guno omwaka si kukuba ipapula kusomesa ku bantu bategeera amateeka poliisi esomesa why tewali muntu yenna ali ku luguudo ata bw'aba nga oli ku luguudo nga tomanyi mateeka ga luguudo then license wagiggyawo ebyo byonna byebyo ebyobulabe nga gwe wafuna license nga weefuula nti yuno kati munange n'ofuna emmotoka ovuga n'ekiringa kikolimu bakukwata buli lunaku otomera okola otya buli wotayita mu prosesi osanga obuzibe eyo mu maaso gwe muwendo ogwo gusasule okay kale poliisi bwetu ekyagenda maaso n'okulaba era ndowooza buli muntu gyali fuba okulaba ng'osasula ebipapula ebyo ebintu bibe nga bitambula bulungi mu wiiki era y'emu mwabaddemu okuddamu okunyikiza ekigambo ky'omukulembeze gwange in fact omwaka guno bukyagutandika omukulembeze agamba kimu kigambo obutondebwa nsi era azaatamira bangi abazze balima mu ntobazi yasindika baradisi ku byalo eyo baddemu batunuulire buli muntu akolera mu ntobazi ebikwekweto byatandise twalabye kumpi wano mu Kampala n'ebitundu ebiri ku nkingizi newataddeko tivi ngezo z'abayindi abazungu n'olaba ekiri e Pakistan n'olaba amataba gatwala ne golofu n'ebizimbe ebyakula gatutene train buli kiramu kati nze ndowooza bataase n'olwo oluguudo lwa Northern Highway bwe waba nga ekyo amaziba n'agakolera ekkubo kuba nze n'enguudo n'olabye zigenda kituufu ddala naye ekyokusooka okutema ndowooza kiri nti bawa notice kuba nakyo nagenze ne njagala mmanye era wiiki ewedde ku lwokusatu nali ku radio neŋŋaa naye lwaki mutema ebitooke nimugyawo obubaawo nemuleka ebizimbe nemuleka n'ettaka lye baayiwamu banyinyonyola nti abalinawo ebintu eby'amaanyi baabawa notice kati ate waliwo bano abalabye ng'enkuba eze ne batandika okusimba waliwo n'abasimbamu kuba asooka najja n'asimbawo n'akakola akalimiro ke n'akateekako ettaka enkya n'azimbawo kati nga baagala okusitoppinga ate abeeyongera kati bagenda genda mitendera bali abalina notice bakimanyi kati okumenya kuba bw'omenya ekintu ng'oli talina notice asobola okusuwinga kati waliwo emitendera gye bagenda nenze mbalabula abali mu ntobazi kirabika gavumenti emaliridde kuguna omulundi emaliridde lwa nsonga nti nayo nga gavumenti gwali eyalowooza nti gavumenti esula mu bire nabo basula wano nabo balina ebintu byebalaba ebiyinza okufa naddala ng'eggwanga nga ikonome n'obulamu bw'abantu kubanga bwe bagenda ebududa ne baziyiwa singa kati enkuba bavaamu n'eyitawo mu lubigi n'etwala abantu abayitirivu era gavumenti etuyambe eyedda ku mumwa kale ekyo gavumenti eveeyo n'ogw'engulu emalirire kubanga weoyagala okukola ekintu weetaaga bumalirivu naye bw'okikola nga tokikola kyobola ate bano abanaku abakaaba bagamba nti baali batagetinze ffe mukikole okusinziira nga bwe mwanyinyonyola nti mwina abantu mwabawa notice bonna abali mu ntobazi abamanyiddwa abalina okuluvaamu naddala ku luguudo kuba n'abazimba oluguudo baalekangawo space omwala we gulina okukola ki okuyita kati abantu n'ekyo kyo
baagala kugamba complete and also numu ala kugaba kuteke bakutendireke biti baguzimbeko eno boyingire ne kawempe munda olabira dera bali kumwala kati abo byakwera likiriza kuba enkuwa wejja tewali kigenda kusigala tigamanti government tebagala ne government yalikirira obulamu bwabwe kati ati muganyo okuwulira mu bikumi bigambo government etaddemu amanya ag'ebikolwa naye mukulu kalondozi na watulaba bwe tuba tutunulira CNN ezo ne tulaba ng'ebintu byonna bigenda ffe tuli ku mazzi ffe tuli ku mazzi oba tuli mu nsi ng'abalala gye balimu bwe tuwulira ng'obutonde bwogerwako buli ssaawa bwe tulabye ekyeya tuyize ki ebyonna byonna gavumenti eveeyo ebyeko kyekola ng'obutonde bwote buneddiza buyinza kubanga butonde tebutwetaaga ffe tubwetaaga so kati ffenna bwe tunaagendera mu kigambo nti politics obutonde politics which no tujja kuba tweretera obulabe ng'eggwanga mukyakya Kabaale muntu ajja kubuuza ekibuuzo nti wakati mu bigambo bino byonna era tugenda kufundikira ng'abantu beetaaga okuyamba kubanga abantu abali mu ntobazi n'ebifo ebyo byetuli mu kwonoona be banaku abatalina bayinza kudda essaawa eno abantu abo gavumenti yali etunula wa naye nkubuulire amazima nze ne nakulira nga n'entobazi tebanazimba ama banaku baaliwo actually naffe twali banaku ngamba omunaku kubanga gwe njagala nkuwulire mukulu kalondoozi oli nfuuzi toliko bazadde yes toli ya mean that's it tewali kiddako okujjako bukyabuziba nga yo ng'olaba ooli naye nga kisa bangi bwe batyo naye ekyokuzimba mutobazi mbwezikyo ezikola ezigoba omunaku tezikya kyebaakola eyo kyennyini kyekuba omunaku tekya kyebaakola nti baasigala era banoonya bunaku bwe baalaga kwalinga kweseera nga beeyongeza kuba kati nabo baali bamanyi nti obali si waabwe tebaagulawo ate mu ntobazi kakati nga balinga abagamba nti nno munange tubeerawo by accident tugudde bugu wano kakati embeera eyo nayo era eba ekyalina ekyalaga engeri y'omuntu gy'abeera ki ng'ali atambulira mu ngeri y'okuba nti alemedde mu kigambo ndi munaku nze ndowooza n'ebintu byengenze ndaba nga abantu bebefula kye bali n'oleeta omuntu katikati waliwo ngeri gy'osobola okulaba omukyalo omukulu nga ddala alina ekyayita munoga no leka muleeta nkumira amaka naye ogenda okulaba nga si munaku kwabula alina ekyali alina kyali nga kyekyamuleetera ennaku mukulu kalondoozi n'abatulaba kituufu ddala ekibi kyekitwetedde ennaku tuleke kwekwasa nnaku okuba ennaku tebagisoma mu ssomero okuba omunaku tebakugula mu dduuka waliwo koosi kati koosi bwetavaawo tekakwekwasa kuba tubaleeta n'akubba mukazi myaka 7-8 ogenda okusanga bba nnenga yajja nga munaku nti atuuse kati balina obuzibu kyovala benjeera abantu batambula balina emize abantu balina emize gyegibeesibyeko naye baleke kwesiba ku gavumenti beesibe kukyuka ekibagoba mu bannaabwe ekibazunza ekibagoba empindi ku mugongo kiki waliwo nekigambo infact kyekigambo kitambula nnyo mu bantu ota kubanga olwekiguddeko mu kyalo kya Kabaale nti Museveni atemya ebibiira byonna bimazeewo ne basajja be olw'ensonga ntayagala yabuyekerera ensonga zino zonna zonna ezobutonde bwensi muzeeyi tamanyi kaakati tetumanyi kyemutegeeza kuba ekyo tekiina tokiwuliranga kekyo nze sisobola kuwulira ekyo mu environment ze ndimu nsobola okukkiriza kubeera mu environment abantu abalowooza to that extent ebibiira tewakyali walokalitunzi nze abantu abo siraku kuba sifuna chansi nalibadde nfuna chansi ne mbiwulira naye nze munnange I think bwe omuntu wayogera ekigambo kimu obudde bwange bwa sikyabumwongera kyeneewala nti ayinza okwogera ebitategerekeka ne muddamu oluusi neweesanga naawe olina engeri gy'ofaananye naye tugenda twerwanako okukyuka kuba ojja kuba omuntu oliimu wagee nti ate omukyala kya Kabaale abadde ki kati baako engeri gy'okitambuzaamu kuba omuntu ayinza okwogera ebintu waliwo omuntu omunzijukira bulungi twali tulina wetutudde kati nga omuntu oyo tamumanyi naye ng'agamba bali nti oyo musawo wa muzeeyi omukyala musawo wa Museveni muzaire
mukongo musawo wamuze ngantu dawo usegede kati nze bintu ebizimtenyo ku kumenga swanga kuba bibogera tibiyo kubanga kuwongo umanyiziza ebintu ebyebirotetinga mulwachi tobere munaku yes lwacho bwongo bukama yabuku wabukulowolese osaze wololeze president Museveni yero woleze kati ovute ku lubimbiro olimalwa neighbor olimalwa no zendoza chebwe butandikide okay mchacha tumalize nsonga ya ntobazi na ye ku kigambo ky'obutonde mwali mune nsonga y'ebibirakirizo bagana kankujukizeko katono nyo walowa ne bibira we byagabanirwa abantu abanene mu government ne babitwala abanene we bali banje wani kalondoze mpewe ne batema no NTV je tuliko ile bigambo listen to so akola luma monga lingu TV we respect this mayagala ku government inti go zembade nsaze mbaje njagala nyo nga kibadde kivudde mu parliament yetchogera ne kuba tuba tumaindi chamazo okukola ki okuvayo ne goyogera lona lugambo nawulira yes atete chiri fair okutula wano ne taniko ko okogera ebintu bye China ko bukakafu in fact twinza nokwere tulobuzimu okay yes ne irinde biva mu parliament tugaende abayabadde abasentza yela in tujye wano so embozi yebibi bayogeranga bogera bulijjo zijukire bisera byotalo nga abantu bagandi ya president Museveni afuka kapa miaka jamaze wana 3 mwezi 3 twali ya musanze nga afuka kapa ni abantu bayogeranga nti afuka mbwa sima afuka kapa so tumere machua tumachua linge mwecho kali tuite ku na namba ya face mu eliyao ate namba ya message ili note musanvu 8918 0714 14 sobolo kuogera ko gashinwa kugena mu nsonga ndala ezibutikide weekend sobolo kuita ku note musambu munana mwenda 18 not musambu 14 for messages sobola kuitawo naye ate wali kumkutu itaputere kunambe yeri ku line sobole okubanga tuliza kyolowoza ku kugenda kwa generali tumwine nebirale bikulembedde okusinga enyo butonde bwensi gatakone nebigena maso kuku kuma amateka agebye ngudo ebigambo hello tulina yali kumkutu hello wewe kale seba ni ono sebo wewe mwabula ni tulina yali kumkutu ee sebo ne sebo mkulira naa mkama wangu mtonga yala yame maliwe yukwe mchana chaka mla yukwe debu mwenye tonga wakwe chibuzo chomu guziza naye abantu bebatemera kati ebitooke n'amayumba okugatuula waliwo ebitongole ebitwala ebitundu ebyo ngaffeesise nakale ginnuma ennyumba endi mukasawo mu kyalo naye bw'otunuulira lubigi bwafaanagana si kirungi abantu okuzimba mu ntobazi naye abazimba bazimbamu batya abalimamu balimamu batya abakulembeze bali luddawa baliyirira abantu abo basobole okubajjawo kubanga teri yeewaŋŋamyawo n'ogula polisi n'otukogiyibwamu ettaka n'ogiabo banooteekamu ebintu binote ate mu ssaawa y'emu ng'olusajja kati abantu bali mukuya fiizi sangwazi mukulu kalondoozi abantu fiizi bagenda kuzijja mukama wange abantu beddemu naye nga mayindi KCCA ekimanyi okay kale weebale nnyo muganda wange okubeera ng'oli ku mukutu mbwangole webale nnyo okubeera ku mukutu ng'otuwulire ate in fact gwomu ku balabi ab'olulango nali nsoma amawulire kale halo bukenya esebo esebo mukulu bukenya mukyala kya sitanyo otyo Oh, mukulu buganya ekintu kino kiganye tetukikaka nnyo tuleke kale in fact mbadde mbaga we nali nsoma amawulire waliwo omukulu omita Alex mukulu yangamba nti to generalizing nga nyo kugamba nti abatulaba abalungi temubeera n'abali abenguzi halo munaye Nsego jebaliko. Kale mama. Watata. Nze nyakato wane mtungo. Mtungo. Halo? Yee nyabo mkulira. Yes, mkulira. Newa za mjala saka baroyo. Okutubera nga wana yogera ku government ya feni. Kati njaga kuogera ku ntobazi.
abantu abazima mutwali bana kirungi sikirungi nyo dala kubanga amazi kazibikira buli kimu ne kifa tawu yuna ne jula amazi ekirara anti katuli ku mazima nijukira mmishara katika kawali nga tugamba kuyodinga sikwe tuba tulaba wano tusande dako omusango bagu tuteyo batuwa mazike gafu Madam, come to Musango, but to Mukoti. Nay, Amazike kama uwe gari. Halo. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo. Yes, kwa hivyo kwa hivyo. Omuchawa mamusiza. Kwa hivyo. Na wali kwa mamusiza vuna. Iii. Na mchawa chaka wali nyekolo mchegezo. Alero. Mtikampala yenanga bojira vayena. Na. Kawe watu kufonte ina vile jao mshala kabale wa gure dagala. Yonaru wa aliruto wa. Yotio? Na ita vunu mki njagala ajia yogiri la government ya NRM mshala kabale. Ekole nte katika. Avantu ava zingi mtu wazi. Dazirenga basu uro kukula emiala ejitambu za mazi. Kubanga nesi za njini ze tuwe gomba. Zonezi mziri mtu wazi. Na yente ikateka ya zo. Ivantu ufu. Uwolo eno wono kila kumatia. Banu iva jehu sega. Evurenga. Era mnyaki edandu. Uwa kumi. Oja kulaka wafe hawa nene. Awali mgovernmenti. Ndabata dozi department. Ochegezi. Ngataba na kubawa wajia uo. Ok. Kwa nduo kila kumatia na ulabu uo winu wetu. Ere tude mundo wazi, hamu watu ere tude mundo wazi, kuwange chivuta chuna, kiri mundo wazi. Kari. Na ye teka teka ye miala. Ok. Banda Uganda watese tuso, chia watu ya kagova, ere chava chia kuzimba uu. Kari. Kwebale kuweleza. Mwami kawulenge na kuma kugwe na endo za mchacha kabali. Ndiyala kutani kano mwami ya sose. Ni ya sose ya Gambia. Yada ya gamba nti entegeka kugamba abagobebwa kugamba government kugangalinga geza kula government nti ensobi weri naye government ebe kwengeje kolamu kubanga kugamba kitufu kulembeze baliwa era buli banga abantu babera mune balima ani abaleta mu ani abaguza kati tata ekirungi twatandisenga tukulaga wa traffic omwenguzi nosigalango enda kusasula kipakula kati gwe kikuguza abantu wa mind ya oli akwadde endagaano endagaano si kibanja che gwe tola abantu nawe mu butufu obojja kumalirizango usasudo muwendo ngeteko oli manyi nti eto bazaga bano akuguzawo bajja mugoba munemo bachuse no mulimo oba we bwe transfer nga yakuwe kipakula mu butufu abobukika ababero mwabe abebuzabuza tebadde muna mulonda tewalina wali ne bwogandi gundi yangamba bagamba gotesa kwerabira toina maso kati echo ndoza tujja kibala anti nawe watomira common sense kati amazi mu kisenyi walo Uganda atero kunda ba mu container village erangambye tubaona wali kisenyi kati bwe babanga ona wali kisenyi wali bade webuza yeba na wako wabu mdubiji bolu wachi wateka olu gudo. Wano olu gudo uli mchi? Uli mchi seji. Ile tulabanga tulabanga tibia zeze wenu. Ngane ngudo zikola chizi zili genda. Zili mwazi. Zigenda mwazi wegadja. Kasi tuwala. No. Tubi tunuli yabiyo na. Neka tibua ababala. Obaba wakole ngudo. Baba manyi. Uganda. Level kweri. Ewe bintu ya science mungu. Kono wabira wechi bugenu. Wabira ye mititu watu balance. Bama nyinti. Amazi nenge jika gendo kutambla mu. Neba wa kole ngudo. Bai nenge jivari genda bateka ye bikalabastu wanseyo. Bai nabia wala wanga mwaga la kuzibikira.
Kati amazi gwaga Uganda kutwaliza awamu tetusubira yonti tusobola okufuna kugamba biduduma ngebyo tulabe kubanga level yensi weri Uganda weri nebyo bapima abagezi gezi baina che balaba ne ate nawo atereka expenses gaddewo eyo josubira jo kugamba government jibakole emyala ate bajikole abantu gawe bali tutuwa wantubulantu container village baajireka mkumba umbo kwangu wino baazireka mkumba umbo kwangu wanapatadeo trading center ate nechila mkumu wala kalondozi eyo nane mwogende bali nevi hapa bali nalizi na yani ya muwalizi wa mwichibuji chechibuze chikulu kwa wakeza kukulabe binto vya ule tunuli wa munda alimu rubiji nga inaka papula ya muguza ya alimu fere nali mkampala wakati kati nali mkampala nga alimu mtu wazinenga inecha apache era developing era nga developing zeo nga inalizi ye ngera bieneme naba abidaba tibiso wolo kubawa okubense tude kumazi insiyo nano kujira kwa yetu tude kumazi yes, yes, ni babi soma kati government webana weba ajira budene wakandi wanotuwa zanti tuateka okalabashi zoro gudo. Nduja kusende kwa singa mkole enso vine batani kwa kukena nga bayi wawetaka kuru gudo kuno. Agamazi getuate melekubo wansinga tuzi. Gajia kuita mkubo. Gajia kubanga geno nyeze kubo. Okay. Nengudo zife na amazi ganjale. Okay. Guru wa chito chiraba. Kubanga orede oseti ngendaba yomu negativity. Echinu njinewe chijia obo ino churi zoninga. Walu wa mtu ebili genuine ngo gamba yes. Bantu babi yogea kubanze chemfuna na government. Obaba bikola butajja kusomesa nsonga lwaki olugudo lulina kuba free kiki kye balaba era bonga abapima weather n'abatumanyira abamanyi baffe betusasula buli mwezi bajje babitunyonyole tugende ya wama tumatidde katuveewo niba kuwa notice tebasobola kunyonyola kubanga nze nina engeri gye nina owereza wange butuntuno bwempereza nze so facing a mwana ne mugamba nti kanku delivery ngabe mpuli abanafe bagamba ekintu kiri mu mind ekintu kiri mu ye okubuko atako tikigenda ku delivery nga si magic gwe mugambe bigambo binano nayo kiri buri pressing ekiri kibade gatamanya shamuri ambutamanya mu pressing iro kumanya abeko cha chafuna munga alternative yes alirewo kijja mwangu iro kuva mu ngeri ya tambulira meyo kubanga alino buwerero alina wagena na umulire alina solution che kizibu kyenda bachoka nti bano tebanyonyola bantu muzimbi ku lugudolo olugudolo tulenge je twalukolamu nga singa muongera okulugira amazi wansiga ja kuvulula ganonye kubo okay gagiye mu manyi gatukolere gatuka damaging engudo ze tadde mu sente nyingi okay. Ninga Uganda nga Uganda nebisalu yobageza ko kutugamba bye tutema betukola ki era mubirabye obuzibu obuvuddemu kati lwaki olaba obuzibu oyagala bweyongere nnyo nnyo oliokolete kiteeso ndi muve bududa okay kale mukira kyakabaale ebigambo bya biomuliza bya masimu tugende bukolokolo ku nsonga ya bamutoraki we twogerya kakane kizibu kya Uganda kizibu kya Uganda komanda chief abalondebwa uba parliament ye kunyanyo kubanga jitufundikiride nga minister ya government umkulembeze na gwalonda ne wabalonze kalondoze nga tayina mpapula tabuzibwa ekizibu kya Uganda ku airlines kiki mkuru Museveni obaba muturaki atayina biwanda kya Uganda politics ali kumwanje nyo kusinga ebirale bizimbe gwanga we are actually in a big problem politicking kunji nyo kusinga okukulakulanya eggwanga n'okuzimba eggwanga nalina amagezi bwalandinga mu politics amagezi gagaseera mu politics tamayi nti agenze kuweereza tamayi nti agenze kukyusa bintu tamayi nti agenze kubanga abikirira kubanga ggwanga lye kubanga leka nkulire mukuru kandozi n'abatulaba si kya buvunaanyizibwa ne bw'oba ogamba gavumenti eno okuvaawo esigalawo ogenda kusanga omugugu munene kubanga why eri kudiza weli nyali ya Uganda okulizza nga ate gwali onona nga gogama nti ono bwavawo nze nja kujja nditereze bana Uganda bebamu corruption bebamu e system ye mugoja kujobera mirako kati si kirungi kono nali nyali ya Uganda nga gogeza ko kulowoza tyo politikinga kubanga gwanga ye mama echa ba mutula ki kirimu echo kubiri politikinga lwache yono nye gwanga abana bafa bamanyi bali mu politiking abantu bonna bali mu politiking
kati omuntu yenna java nasoma java nakoma arabanga ebyobufuzi byebirimu amagezi kati awo mugamba obachi wagala okuba bana Uganda balala bana balala batyo economically kubanga tuli balimi tuli basubuzi bwe munagenda mu politics what will happen mwenanga tebe mwogera byakulwanya ekyo kyemutuddemu eryato lye mulimu nga lye mulimu you know so mchala bantu lachi nze njagala kubakakasa okujjako nga nammwe mwagala kulemera ku kigambo nti mpapula era ne Makerere yagaye nti bo bagenda muvunana butazinonayo naye nze ndowooza tutunulire omukyalo oyo nti banango mukyalo ono ebyo katubitegedde byonna kati katulabe ffe twagala mutubuli erosti gye yakola kubanga nze okujja n'ongamba nti kalondozi mulogo ntwala ku ssabo Fala kusawo tumulabe. Ngwa akalondoze mulogo. Baba mulogo ina kuba nesabo. Leka kulaba nga kuyita ko notandiko kukungirize. Notandiko kutambuza omumwa. Gwewe woli oli senyonyi wakachiko ka parliament ko sase. Teka wo kubuliriza kubanga nawe buliriza bipapula. No bulirize bila twagala okumanya loss percentage yenkana wa. Jali se. Namafuna Uganda. Tumayindi nabatasoma bakozi. Era nze sikkiriziganya na muntu agamba mbu okusoma magezi. No. Nze manyi okusoma kikuwa advantage. Nyongereza. Okubanga olina ebyakaisali ensi eno bwe babikusaba ngu bireeta. N'osobola okubeera mu bifo. Naye ogendamu ne mwoyo oli ow'amagezi. Oba ne wisdom. Ekipapula bikuseguliza. Kakulu nyako. Bikuseguliza buseguliza mu kifo mwoyo. Musi y'abayivu. Naye ssebo banja abasoma. Bogera oluzungu olukambwe ennyo. Nenga sebo tategi. Nga tebigatta. Nga yamba de yaringi. Nga agenda bausi. Nga alo mwana lulina mugamba. Mwana wangengeri. Nemubuza. Wainabi yoko na yabili nga. Wachi mpale eno ndaba teinaka kaguwa mabega. Iringa sikati jebazi nze wansi. Nibako la maguru. Wacho jambala. Wainobu zibu wawo musaidi ya mabegao. Tiaa. Nimuga abasia zibazi kora. Omwami wabafunye obuzibu. Ayambale pampa ngea baby asikatereza sibe zipu. Lemyo kubange yaula wana wakati. Kubwe yaula wakati antie muruma. Jukile bua. Kati ni mugamba gori muruade. Nagache chitegeza ni mugaze mpale bazikola. Nga bazikole davo. Mwete muli sapoze kuzambala. Elamu zambala. Oba elibu edile wabu botuka. Bakutegele lao. Bakukwani lao. Bakukwani lizango mchala. Bakula banganga ujovela. Na olina problemu. Churi de. Abali obubi obabikola kugamba otukesea noberanga ota ngo ino kusiba pamba. Kati ebintu ebibi tukola it's because the tumanyi na makulu gabyo. Bwoba omanyi Uganda kyenoonya enoonya aniabba ani atwala sente z'eggwanga lino. Era bwe twagala omukwate titwagala oyogere. Nkulaba kuba onyawo tulabe. Twagala omukyalo oyo omuleete. Ogambe nti bannange yabba kino era polisi genda obulirize. Naye kati wenjogerera omukyala ali ku mulimu gwe. Tuli ku byampapula twetololera. Ali ku mulimu gwe. Era mukama we yamuteekawo ye president. Kwa teeka ali mugana kuweereza. Tewali kubanga bakugamba nawe oli mu parliament from S6. Jennifer is an administrator. Tewali kimuganza. Tavuga nnyonyi tena kugana mukulaza bwa injini. Ate bwa administrator bwakola. Ababu muwa, bala bangu experience yemetaka ya miaka kumine. Reso shi waka achikola nange kwa nasoma. Kati gwelimu parliament ngokola mateka anga ina senior 6. Gwelu wachi tetusobola kuhuza. Mpapula daladama. Amateka ngokolo gamanyi. Oliroya. Oliroya. Bali kuyaba umulala na ulira mchala kugundi ono. Ono kugundi member, ono mwa mchala member parliament. Nambozi. Na unakulira akashiko. Akaji. Aka paramenti. Amongo wanita. Naka nti yu nukumumanya simu manyi. Ya gambo mbaka tamumanyi. Tamumanyi. Wani wana bali mparamenti nga mbutufu tetuwa manyi. Wachimulidi. Kati kwa wasoma wa. Mbaka kagabu tuwaha. Dokta tuwaha kagabu. Era mugamba kubia sendi. Kati gole me. Fetu kutem paramenti. Kulaba angevi tulibia corruption. Kupache chizibu chetulina. Emirimu tumanyi tegitumala. So, ensonga eri wano, wakati mukuswaza abantu, tujjeyo ki? Ate bajjeyo ki kiriwa. Ekivuddemu kati, tutudde mu studio naffe,
tulikuogera ku nsobi z'abali. Tetubanga tugeza kubuza abuza bakunonyereza kuba bitongole bingi ebiri mu kachi kya bwatyo. Tuyinza okubanga twagala okujjawo kino nga bira. Kakati yali mu kifo kye teryamu. Ebirala bisomoke ebitongole. Oli wa opposition teryamu jemu. Agende mu maso ne tumugamba mu mirimu gyakola twagala kumanya o esente oba oyo muntu amalirizawa. Kigenderwa ki kiri yes. Omuntu oyo amalirizawa. Kooti yegwanga emusalidde omusango. Aziza. Tumanye nti mukulu Ssenyonyi yabeera mu parliament eyo n'akola bwati ne bwati. Nibaza sente bwe. Basi ba bantu bwe bati. Era sente zadda nga bwe tuwulira nti office ya president ya anti corruption bakazza bwe ziti. Kuba parliament amanya gayina. N'ebyo okubeera nga mu mitaala political gundi eyo political gain eyo gye munoonya. Political capital. Fete tulide tulabanga mutumalira budde nga namwe mufuna mukera kuyola muzibi gwa sente. Namwe buli olujira kugamba mapangire. Kati fwe bannayuganda tufunira wa? Iya, nkutegedde. Tufunira where do we gain from? Nze kyentegeddemu. Gye bimalira tetuyambibwa nenga sakanya ali wano wakati. Mwena mufunye sente. Fena tuli wamu kuba sakanya. Fena tuli mukuba mutuwe byokogera ebitatuzimba. Lwaki temutuwe byotuzimba? You get? No manyanti eh waliwo cheyakoze no mulana ayigirako. Muyigiri what are you teaching the public? Abana baffe bamanyanti abamukwata bamugera mukosaze hajali akola. Omwana omulaga no mulaga nti amateeka geggwanga temuli. Babogera bwogezi kati nabana babimanyi bakogera bwogezi. Kati gwe setting up presidency chi. Nze njagala tukwata abantu abo. Ewa gamba mbu big fish. Big fish kwewewera mnyanja. Ne big fish yegende mukomera. Wakosa government ya munga afuna sente nyingi nyonyo ziti zide. Katika nkubuli le mkuu Carlos. Point ya liwo. Chonacho abage do kuzimuwa. Naboba ina experts. Naboba gamba. Tinjagale mituwa la tana aga dola. Bageini. Kujo kubela mu Uganda. Bageini ingi. Nga expatriate. Yes. Atenga jukila bari batubigezi zako nitubidawa. Ntitulesa abantu batuyambeko ngeko. Ni batu nyanga, ni batu fera. Ni batu fera dala. Okusinga ne Jennifer. Mwagala tukwezesa abava kumazi. Mwagala, what do you want this country to do? Kati nze ndoza, Ssenyonyi ye, ichitegerekeka. Tiyari kuno nya politiki ingi. Kati ya vakuchi, chokubanti yari badaluma. Kati ya agaya bugaya. Nechi mkole derinya kubanga ya mtuwaru uzantaja kukola. Nkubulile, erinya katika nkubulile na watu lava. Erinya walikola, nga linya nechigendele wacho. Nga techina ansano, era chitukia mbuni maso, nechibange chintu echari u, nenga munda temuli muramua, munda nga temuli insigo. Nanebo chiteka mutaka techimera, nisigala muistole. Tebimera, kubanga tebirina nkwaso, bigambo, kusasamaza, kutuwa byakwogera, but gwechokola, olabanga daladala, bagezigezi, batuka wagamba. Yeni kana akachiko, kaluma. Kana akachiko, kaleta gundi, ya gamba juzi. Tinze nkolo wange polisi ya ino kwatachi. Luwachi ne polisi tojiita. Kubanga na yo. Nubaga na ye gundo mkwata abantu, bamalira wa. Okay. Tusigaze da chikanga bilizoka ku isawa ya usimayi bwala neka tinine tufu njya chakabaye ngatumaze kugatagata ensonga za bamtura kitulege tutegedde kirizo bagana je bigwera oluusi waluwo tuberanga tusasamala tusamazine nduza nanyini kirowozo oluusi alengerera wala kyembuza ebintu bye Kenya katugende kukawanga tumaliriza kuba mu mchawuli ya bilese bukoti bayingiddeyo bera bagenda kuoza abantu bade bateso mpaka kadde tugabane nanti kati ekiriwo twakibanya newe twali mukwano mu studio twamanya nti yagenze bukoti kubanga era yali amazogenda naye twagamba nti koti eno bwenesala nze nagamba nti koti bwenesala mu feva ya Raila Odinga oba kuddamu obululu nze nja kuzikuwa ate kankubulire mukulu Kalondoze gwejjano kujjano bagaye nti mubaka lwaki oyagala zimpa lwaki ozimpa ati nakyogera lwaki ozimpa kyozimpa mwe mulungi lwakuba gwe era tutambula nawe manisa mayi munezi siringa lwaki tompa yakakadde ne siringa bano babagenda babiyogera yogera naye nga tukolaga nawe kitufu ekyo kandi nolo kye togenda yo kujja komanya ti kino nakyogera okukakasa ti okukiriza kwange kusobola okugenda ne kulaba ne kukomawo ne kugogera ekintu gwe n'okirinda gwa kitambula okugenda gye kiri naye nze mba nagenze edda nga nakirabye nga nakomyewo nga ndi wano nga njagala oyigaata eddaala eryo ey'okutuma okumanya n'otuma mwewa amagezi n'agenda n'agandi
oyo taina mayembe akukanga oyo oyo siye yakuba nunye siye mtufu moyo wa magezo mutuma chengeza kuigiza abali wano sibayigiza anti nina nyingi nenjagala bamanye nti bwe kinatukirira Baganti ya chimanya atia. Yes. Ichitegeza, oyo mchala, ainzo gazi ya nara bako kusukurumako. Okay. Na ye asobo, na ye alia wandaba, asobo chikola. Kubanga tuchilawa bulijo. Mchala ya ngamba. Mchikola bulijo. Mchala ya ngamba kasente wekana atuka. Tujia kusanyu kafenda. Na ino mchala ya kaya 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 kaya. Wabaka yisunze buwamanyi. Mbadaba uli debaku ya. Umulongo nakata uwi ya kasente ya gatulu. Nyele uja kumpe namba ya mbe. Kakati wali buzibu na yenga bama zo kusala muu. Kakati. Kadibwemu. Okay, ngatu umba umba isunga nyingi. Kwa chikanga emyoka. Umbe umbe bitu unyumizo uwari. Kakati nsoka kukwewa za watu govele demu programene banga dini. Nila nukuba nti nabo bafayo kumanya nti. Mtu ye tukola maybe baina chibalaba. Nukuba nti nabo baina bibabiganyu duamu. Nechikendi racha initially. Kwe kuchuse ndaba ya mwe. Kubanga munange, mbulile goita na ye. Kubulile mtisaze. Ebitu ya mbulile nye nyobulile, unakukuma TV kuno. Kubanga tuwenzo kutambu za kalimi. Nula wabazi nanga waliwelele. Nula babi no. Nula babi li. Walikona waliwona haba kubama simu. Nimefula simanyi haji. Simanyi gundi. Baji minjo mkoto mbuli kumidi yoko. Na yano program wajibulila. Obanga ayagalo kugazi yate. Odemo ulirengo ya kola. Ataka ni mwoko lataka chiyame obwongo obwagulizo kwagala okubuuza okwagala okulira okwagala okugoberera ebyo nabi activating olugendo lw'okumanya n'okutegeera kyekimu kwebyo ebituleeta n'okwongera okubaka kasanti namwe abatuwulira mwina bye mulaba era ne mukomparinga notes kati watu balekedde ekyokukola okusinga okubeera ku TV nova ko nga tonda kyofunye twagala kwebaza gavumenti ya fene yatandika olutalo nokutusa wano wetuli nembeera yonesa jude gwanga nenga tulina obukulembeze obukyasobola okutuwa obukumi tubagala nnyo mwenna bana Uganda kale tubasabira wiiki ejja tubeere balamu tudde mutubeere namu musobe bulungi kale nze kalondoozi semba jali Fred nkoze ne sebalu Mike gatakone indi mu control room musobe bulungi mikwano gyaffe amawuli agenkiza okusaawa esatu gegaddako mwera Ebintu bingi ebirungi ebikoledde gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'olukumi mu lwenda mu mukaaga. Ebisinga birabwako, bino bireesewo enkulaakulana ey'omuggundu, bikyusizza embeera y'abannansi, biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo. Bw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana, tuyengeko mu pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa bbiri ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV, nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Oli mukulaba Star TV, emmunyeenye y'eggwanga. Areka wempe n'emirirano Luanga promotions nga baliwo munena Lumansi mu Naluwero bakutuusaako ekivulu kya kadongo kamu super lukoba